I want to start by praying for the Miracle Center and Robert Kayanja. Jagala tutandike na kusabira Miracle Center n'omusumba Kayanja. And then pray for Pastor Kiganda. Oluvanyuma tusabira omusumba Kiganda and Pastor Ssenyonga. N'omusumba Ssenyonga. Enzikiriza y'abalokole yajja mu ggwanga Uganda ate negera maaso n'okubeera nga etongozebwa abamu ku abo bapayoniya baayo toyinza kubuusa maaso Profesa Kayuwa kozi omu ku abo abagenzi maaso n'okubeera nga bakola ekintu kinene nnyo mu kutumbula eddiini eno oba enzikiriza y'obulokole. Kaakati nno ku nsonga z'omwana omusajja mukulu amwekiddwa nga Ssenyonga kwoteeka muzeeyi Kayanja kwoteeka muzeeyi Kiganda munansonyi obukozesa ekigambo muzeeyi naye bonna baba bataata mu mwoyo. Avuddeyo nno n'agamba nti nsanye tukusinkanemuko ne mukulu munnange tuwayeemuko ate n'ogenda maaso n'okubeera nga tubasabira nga bulaba vidiyo eyo gye ntandisizza nkuleetedde vidiyo akafubo ke babaddemu nga bagenda maaso n'okubeera nga bateesaganya ku nsonga z'okubeera nga oba oliawo ensonga z'abasajja bakulu bano zigenda maaso n'okubeera nga zijjibwa mu ddiiro nga bweri enkola yaffe. Nkusaba vidiyo eno gimpereka like etambulire ddala nnyo nnyini ddala. Kyenkusaba ekirala subscribinga wamma tugende maaso n'okubeera nga ate oba oliawo tutambula ffenna. Kakati gwagenda maaso n'okubeera nga ongoberera nzikiriza ngende maaso n'okubeera nga nkuwa vidiyo eno then ate tukomewo ne vidiyo ya Profesa Kayuwa. Nyamusumba Kunira Patrick ensonga endeese kanjanguye. Ensonga endeese olunaku lwaleero y'abakadde baffe. Babakadde baffe mu mwoyo, bataata baffe, babishopu baffe betulabiddeko bulokole kwe tutandikidde, kwe tuze tuwulira, kwe tuze kututambulira ku bigambo byabwe bitukuzizza, bitufudde ab'enjawulo, bitufudde Katonda kyeyagala tubeere. Kubanga Katonda abakozesezza nnyo okubaako n'omubiri gwa Kristo gubazimba, okubaako ne kye bakola mu ggwanga muno. Abakadde bange abasatu, mukadde wange Musumba Kayanja Robert, mukadde wange Musumba Jackson Ssenyonga, mukadde wange Musumba Livingstone Kiganda, Mukama bakozesezza bangi bakyuse olwakuba mu kwewaayo kwe mwewaayo n'omulimu gwa Mukama gwe mukoze. Bangi bakyusiddwa, bafuusa ab'enjawulo, bafuusa abamanyi mu ggwanga muno ne mu bwakabaka bwa Katonda. Naye olunaku lwaleero ensonga endeese, ensonga y'ebisuyaga efuuse ekizibu mu ggwanga muno ebaawudde. Ono bwe mulaba Setaani ayisaawo okwawula ekkanisa, ayisaawo okwawula abooluganda kubafuula abantu ababi ku bulamu bw'abalala. Mukwano gwange ngenda kubasaba kye mukola olwaleero bambi kiri mu kugaziya okulya ebisuyaga mu Uganda mu ggwanga muno. Kirabikanga kitandise okulabikanga ekyangu, kitandise okulabikanga nti Abasumba singa afulya alya ku bisuyaga yandigaggawala, yandifuna ku ssente, yandifuna ku mirembe. Kirabise nti buli muntu kyandibadde kirungi okukikola kubanga kino mukifudde ekintu kyangu nnyo. Omusumba wange Musumba Livingstone Kiganda yavaayo n'agamba bw'ati nti yafuna vidiyo n'afuna amaloboozi na bwe yamala ogafuna n'ategeera mbu kituufu n'agamba nti kankireke kankyesonyiwe, Musumba ajja kukyuka. Luli bwoyo n'akyuka. Kiwakola Musumba tekyali kituufu. Singa kubanze nandikubidde Musumba Kayanja nemusisinkana nemulaga ebintu ebyo era nemwebuuzaako. Musumba kiwakola gwe wakwata ekkubo n'ogenda n'ogaba amanamba g'amasimu n'otandika okulwanyisa Musumba. Kati kino kifuuse kira Musumba Jackson Ssenyonga gwe obeera ku TV buli lunaku. Kati saa zino tekikyasobola nakuteekako TV zammwe tuziwulirize tuzitya kubanga kyogenda okutandikirako ekisiyaga. Neno ngamba gy'okoma okukyogerako gye gikoma okutambula. Kyotamanyi golowooza okirwanyisa naye munayo okipromotinga. That is promotion.
you are promoting. Ngenda kukusaba bwe nti Musumba Kayanja, kino nkisabye gwe okusooka. Nkusaba funa akaseera ng'omaze okweteekateeka okubire Musumba Livingstone Kiganda, okubire Musumba Ssenyonga Jackson, obasisinkane abantu bano mu abasatu mutuule mukkaanye ku nsonga zino. Muli basajja bakulu, muli baweereza b'amaanyi mu ggwanga muno, mu buweereza bwa Mukama. Otambula buli w'otambudde n'osisinkana amannya gammwe. Ngenda kubasaba musisinkane. Musumba Kayanja, nkusaba bwe nti jjayo omusango mu kkooti. Musumba Kayanja, tokyasobola kulwanirira linnya lyo. Katonda yagenda okulwanirira erinnya lyo Musumba. Musajja mukulu ono Pastor Kamanyire yenna bw'atyo bw'avuddeyo n'ategeeza kakati nzikiriza ate nkuwe emboozi ya oba essaala Musumba Kayanja yagenze maaso n'okubeera nga aweereza bano abatabani be bombiriri anti bonna baana ba mikono gye. Kakati wuliriza essaala eno n'ebigambo ebigirimu ate oba oliawo tufundikire bwe tutyo. I respect them all. They're my children. They came from here. And it does not matter what state they may be in. A father is always a father. Amen? Amen? Also, when I pray for them, I'm praying for the sake of the whole church. The other day, I was at Bujingo's and prayed for him that God may protect him from being killed. 1 month later, they attacked him. He got under gun attack. And the Lord protected him. We don't want to see bad situations in the born-again church. Amen? Amen? But when hatred rises and rises, sometimes it can snap out into danger for the children of God. Amen? Amen? Shall I pray for these? Praise the Lord. Lord and Master of heaven and earth, especially Robert Kayanja is going through a hard time. I pray that you may help him in your own way. Because he's my son. And I'm concerned for him. And I also am thankful for the work he's done for many years. This is a very hard time. When brother is fighting brother. I pray that the brother fighting brother situation may stop in this country. I want you to shout it, all of you. Lord, we pray that the behavior of brother fighting brother may end, because it will destroy the name of the Lord. So I pray also for the Miracle Center that they may not be destroyed by brother fighting brother situation. I also pray for Chiganda, that he may also be protected in this fight, that he may not suffer backfires that may be dangerous to him. I pray for Ssenyonga, that may focus on you
preaching you abuulire ggwe and not preaching competition so si kuvuganya and not preaching hate. yadde obukyayi. I pray for Bujingo Nsabira Bujingo in this state that he is. mu mbeera gy'alimu, They continue to help him ogende mu maaso n'okumuyamba and bless him. omuwa omukisa. And I pray for the church in general because Era nsabira n'ekkanisa yonna. Pastor Kayuwa nkugambye naye yeewunya bwewunya nga yeebuuza ono naye mwana wange ssenyonga nabo nze mbazaala nga naye kyo kituufu baana be no bw'ati yagenze n'agamba nti Mukama Katonda bakwateko ate omenyemenye emitima gyabwe. Naffe nno ye Ssaala y'emu gye tusaba Mukama abakolemu omulimu kumira mpeera naye mbakubiriza kimu nti ng'omubiri gwa Kristo tukuume erinnya lye n'ekitiibwa kye nga kye kiri waggulu singa okwegulumiza.